Kale, tuli ku Uganda ni lifestyle, mwebale nyo akadeke mutua, mwebale kutu goberida, maramu siza akumenaje muli, muli mutia. Obulande muno wakasikonda, bulande bubi. Buta. Yee. Nete muona. Mwaza ni minu mwende kwezia njabe wakasikonda wana aganyo kuona. Nga mwja njabe debanga. Na jem, waluwa msajja affudde, yusaidi ze Bweyogerere. Omusajja oyo bamuyita Charisi Nakibinge. Yalade kasikonda wiki etya. Emu naafa. Okusinzira ku mutabani we bamuyita Christopher Mutebi agamba nti taata we last week avuganya ku LC chairman 3 LC 3 obwe Bweyogerere eyo mu kira municipality manyiyo. Yabadde ava ku campaign trail n'amugamba mutabani nonya sente we ziri awo. Ogendo sasule abatu bageze bipande omusajja kasikonda we yamukwatira na asikondoka ogendo okumaliza katacha sa ne bamwetika ne bamutwala mu ddwaliro ne bamussa ku byuma ebya oxygen amaze wiki emu omusajja kasikonda n'amutta kali imagine nage nafunyemu okutya nakwateza omulwadde wange wakasikonda mujja nyabidde kati emyaka 3 kwenda. Awona wadamu. Kasikonda ono bwuli ya theories ze nyingi. Others believe nti kasikonda bamuloga. Abalala kasikonda mudwalo naye ebiku byewunyisa. Nti test za kasikonda nyingi zekoze ku bulwadde bwa kasikonda. But sifunanga answer ntufu ku bulwadde ki. Wawula omujjanjaba n'omujjanjaba k'emyezi etaano n'ogenda okulaba n'awona. Bw'amala okuwona Nadamu kwa wese miezi nga jijo, nadamu na alwala kasikonda nida. Nunge na mwenye wakasi wa diaphragm wembi kule mpewe mwitamu. My God, simulata kata ino kuhinja muziko. My friend, buli omwaku wa theory ye about kasikonda kuhulade uno. So, wadewa hika pusibuzimu nyo. I've connected so many people okupa jibali. Okunya mwaku kujanyama wadewa kasikonda manu. Olu mwenye nina. Nehemu nangi. Sibi yao, katilu msajo nungu hafude. Nega, kasikonda tita dala wati. Weekend. Na afila o. Chibi nye chatu se kuro diyo. Hada afuga nye kwa MP. I mean kwa LOC chairman 3. Urafunde campaign we pa. Kasikonda na mkwa tita o. Oke no kumaza kasikonda we. Tama ze week. Ki week no kumaza teweze. Kasikonda na mliga. Emigua. Oke no kumaza kasikonda asomsa jawabani. Obo chitegira. Chibi nyo chitalo, eri family ya basati yomu amyono. Nisore njagari jasi njogereko. Kasikonda simu hagu. Yade na katuna. Nela likiza mchufla ya restore njidisi kasi nzeko. Madesi mainda tira dela. Akukula nufa nubwa wali. Kale, ze wasi umane, mwemale nyo, okubanga mtu gubirida.